abanda Uganda abali eyo safa abayizi abayo kulita tuvudeyo ne dobozi ya wamuzi n'okuwamuka tuyegate ku nsonga tusazeo okwesa each one buli omu asomese munne strength power our power amaanyi gaffe abayizi ng'abali mu univesity gemaanyi agasobola okukyusa eggwanga lyaffe banda Uganda abali eyo tubakoola fenna tukwatire wamu fenna kitole tutwale eggwanga mu maaso ngaffe abayizi we tuvuddeyo ne tugamba nti each one tibuli omu asomese munne amaanyi g'abayizi yensonga yokka ey'okutuusa eggwanga tweyanziza nnyo.